bekuume nnyo covid tuli mu mbeera nzibu nnyo tuli saadi tewakyali ssanyu tetukyamiitinga kale bambi n'okufiirwa obufiirwa tetukyanakuwala tugamba okimanyi nti kati okufa kya bulijjo tubale tunakuwalira omwezi ogwo omuntu omu afudde naye kati sekendi zanga ng'onyigaala endala naye nga mbagala nnyo King Kongo wa Muyisima as always mbadde mbabuzeeko tuyiya okitegeera abantu tebamanyi we bandaba nze Isima ndina mugumu nnyo nafiirwa ebintu bingi fiiriddwa ebintu bingi Faruku for starters abantu balina okutegeera okufiirwa obutuuze kintu kyamaanyi kuba bwantwalira ssente nyingi obutuuze tobwejjaako mwana era njagala gendayo nsala amagezi nkoleki naye asajja nemala okunfiiriza obutuuze ebweru ovuddeyo nyumba bazinzijako dda mu sisitimu ndudde gasikola ki siriimu email zange zonna banzijja ku Facebook kitegeera awo wonnawonera ne tusigala nga tuyimiridde n'abasajja tetukomyawo tuvuddeyo mu kalulu nga wookalabye kabadde tensi kabaddeko okukyawagana abantu batukyawa abantu abamu ku mitima tuyawa tubeerewo akati obuzibu bwonna bwe buvudde Faruku ebyo byonna nga bimaze okuggwawo nabagamba kale biri biguddewo ntandisewo ebiki ebipya Faruku abantu emirimu nfuna emirimu gyange gino nga matirio yenna katulabidde mulabire byonna mba fositi obisuula okitegeera kubanga okutambuza matiriyo mpa abantu emirimu abasajja abo nembagamba bannaye nze saagala sibasabye zimpa enkoni sibasabye basirikale okitegeera just kavaani nteekemu ebikola n'abaana bange abakola tugende tukole ki tukola ate nebyo byemwagala mba abantu emirimu ndako n'abawala bakwaleyo tebazze kati Faruku omusajja omuyisizza mu kampeyini abazobayisaamu balayidde ku bubaga bwabwe obwokulayira tebatuyita walabayo omuntu yenna nali manyi babayita engeri gyali bya silenti ingini amagogo nga yankubira akasimu ne Anita Among deputy speaker yangamba Isima embeera ya covid okitegeera embeera yaki ya covid naye tujja kukola ki kulabagana okitegeera Faruku kati kyomba kiwulidde netugamba okay ne balayira nabawa ebifo okitegeera nagenda olaba omwogezi w'enaalemu agamba tukonsidalinga n'okuba malaaya oba wa sente zino ze bagenda okugaba ez'abaana Uganda bonna kyasigaana naye nga tonnalowooza ku malaaya bannange wakufe twafuba ebintu mu kampeyini muno bakuba emmotoka y'omusajja gye natwala mu kampeyini wameruweero esente zonna nizona ze batuwatira nezigenda mu koleki amamotoka kati Faruku omuntu woyogerako olwokuba ndi wa ddoboozi ddene Isima ayombye kitegeera naye ngamba nekyayembo kubanga abasajja benkozesa bafamire tekuli mwana muto we babanga sibasasudde naye nge bambeera buki bubi tobasabye sente nkalunoyo bangamba oliya Faruku kola owandiike ebintu byewafiirwa webagamba nembiwandiika naye nabagamba nabawandiikira ofisi ya pulezidenti nga bangambye mpandiike nembagamba kati bino byonna ebyebweru byakola ki naye nze kati natandika obulamu bwabwe buki obulala saagala sente za mu nsawo nze mumpe bwe byuma bikola mu kombaka ne kavaani kamu bubiri nze nkulira ebikola okitegeera bino byonna byolabye bibadde wano zino nze ayeegulidde okusiiga langi kulwaza lwayimu oyo akola ki kati bweleeta omwana ye tajja kufaayo kuba ayagala sente naye ajja kukwata kizimbe tumala okiteekako lwayimu omukuuta ayingira muki kati mulo omutambaalwala nze byonna bisoma mu Sweden era ngezaako kyenkoze eki ngamba omukozi wange tokola nga toli muki mugamu buutu okitegeera tobalabye ne elementi ku mutwe
n'obuntu obusiba ku nnyindo nteekamu naye ng'ateekamu zange kitegedde kati oba omanyi nga nawandiika ngebinafiwa ebintu bino owandiikira afande night yambulira afande night era newano newemataddeyo ekintu kyo ku Facebook ku WhatsApp aba alaba era n'emirimu gyenkola ngiteekawo balaba nera nangamba wandiika ne propose nokuquantifyinga kokka ebintu bya kampani afala okubakubuulira ebbaluwa ezo twaziwaayo dda nsabye ebintu bikola tubasabye sente ate nekinjagaza ezo ziduroni zidduka kubanga yeggulu tewaliyo kampani zisiriga nawulira drone yo yatuuka drone nange ekirize sikiraba ebyo nno byolaba nawandiika dda era ne bakkiriza okunyamba kuwaba yatuuka kyakabi nnyo maybe ninda jinka naye nenyeka olw'emirimu nti kinyiza kasitoma okukola quotation n'omukwotingira loola ate ng'oli kampani akubuuza owaayo nsagulira loola nekiva ku ki siina bwentambuza bintu nandibadde wano bino byonna mbipakira mu ki nekwata wano netumala wano nenga katumaya netumala emaya nesonga fe abazimbi wetuto wetuli naye munaye bakisaba tondawo mirimu otondawo emirimu simanyi kyangu ekyakkirira luli yambuka obuzibu bwa NRM kiki soboka okubala oseberegeze yakalayira okitegeera kisoboka naye NRM era abalimu tebakyuka nnyo mu leadership okitegeera balimu consistent constant ava mu ministry nadda mu ndala tetwagala sente nnyingi nnyo okitegedde twagala sente kubanga era bagamba abantu abatonzeewo emirimu ntonzeewo emirimu kati abantu mbannaabawaaki ate si byakiwanye nti munsangawo URA emisolo nsasula byonna nagenda ne bampise n'okusoma taxes aba URA njige kampani nga wekolaki tax returns papula zonna gyezirieka aja misitaina kintu yankolera kintu kyonna kyakiyaayi byonna nabiggulawo nga weyakolaki weyaŋŋamba naye ate omuntu wakuyambako tebufuuka bumbula eza era tiketi yakuleeta zoba tebanziriza NRM gifunyemu ki tubeere feya nti kino NRM gifunyemu ba individual people nga Pastor Kayanja nti asobola okumpita yandikozesezza loko kino ekizimbe kano katale kanene takozesangana ku muntu ng'amuyise buyisi bayinginia bewe bali wano ne bayinginia balina ne bamanaja that's how big Pastor Kayanja wakola ki naye yampa omulimu era nga nagendayo ewewe omulaba nga Pastor nsiiga ate ebintu yange bweru byakola ki yafa era yaweereza bbala mu meseji nti genda oleete gamba mutabuliki wange ajje muwomuki omulimu gwe guno oguntambuza n'abantu b'e Bulaaya be bampa ku bizimbe byabwe nenkola ki ekisinga okuluma ate abo abasajja bennyini n'ebizimbe balina bingi amasomero bizimbe poliisi nkulu wesigire my friend enanga operation zimu akuwana nyumba z'abapoliisi wano ng'ogenda kwera obundi empiesabya bonna okutuvumisa komba kandi buyisizaamu olweyo aboogera ku basirikale nti basulawo ne banyikibago njagala nnyo babuloga kuba njagala babuloga bafuuke nga olaba industry y'abayimbi batuwe ku kitiibwa okitegeera tube proud siyinza zirya oba zafuluma oba tezafuluma wena sinza kulimba faluku proposal nagiwandiika nenjiweerayo wa PPS wa president nabimunnyonnyola nze isima nnyonnyola nno munnange sabe namunnyonnyola nakwata nenagamba wadde emitwalo aga 3 era ebyo byonna faluku nebivaako ndaba process ziwanguye ebya covid nebagaisi nembera ya covid yajja era ebyo nebiyitaawo netwongerayo kati niki kyakuta neŋŋamba nkoze ntya
haji nangamba oyina gwetaga fallback ki kwanga nemugane ezintu bintu byenetagisa okukozesa okuzimba biri Sweden wano nanganga va mu byekisiru tandika oyiga ebyawano era nenkwatagana n'abaana abakali wano netukkaanya ninaseeka oyo omusa owa operations newembasiriiwo emirimu gikola ki gitambula. That's why abantu tebandaba nnyo ku bizimbe naye nga wano mbeerawo nzija kumakya nentegera ebigenda mu maaso matiriyo neneeyongerayo. Obuzibu bwa NRM tetuukirize emalamu nnyo abantu bayamaki amaanyi. Genda olaba ofuna opondo buli front line abaako naye gwe ofuna opondo bwoba omutunuulira olaba ali ku kimujjaamu. Genda olaba ettamala emirundi musajja wattu kati abantu abo basanga bamutwala kuba bw'omulaba aba akyankalana kukyankalana naye nga ate bwe tulabiddeko era olomoddo waffe kati abala olomoddo bamuyisa bwe batyo kiwulira kimalamu amaanyi okitegeera. Banene nnyo NRM bagagga bagaggawala nnyo nti oba balaba na channel zitali mu Uganda nti tebatulaba. Nze nkubuulira UPDF Security Forces zezinyambye. Security Forces UPDF abo simanyi SFC bebanyamba si mu sente nga kutambula ogenda okukola kati nebulubona emitaloisima waffe kola ki genda isima genda okitegeera isima genda security Museveni ebintu bino abimanyi nti teri atatumanyi tupise nnyo tulina amaloboozi gayitamu nnyo Musaba abimanyi. Omanyi kati president ye tolinawo omuteekako na bulemu kuba buno butusonga bweki butono nnyo bulina kuggwera na ku sekuriteeri yetiye naaleeru kitegeera bulina kuggwera kuki ku sekuriteeri yeti. Isima waliwo yambuuza nangamba Isima oyo abanja yakola contract n'abasajja. Oyo omuntu akubuuza waati aba ali just ki vague okitegeera. Bino tebiriimu contract gyokola tebiriimu era bali contract za gavumenti aba yetagolekana ate obandi nsibi kubanga okola contract obako ebintu byotabuliikiira. Volunteer ne UN ba volunteer nedoza tebabasasula Red Cross. This is a party winnings akalulu ko participate ze mochimanyi ko okuwangula akalulu abantu batandikirawo nobasiima kuba ogenda ku musaala gwa biliyoni. Nze siri mukozi nzijjaamu buki bujja otondaleko ng'afiira ku deputy speaker oyo olanya. Nze siri mukozi wa parliamenti nzijjaamu buki kubagera ku myaka eno ojja kunneetaaga naye olidda nga ndi munyiivu okitegedde. Kati oyagamba muno Isima yasayiningawo okukolera NRM mujega okitegeera mujega kubanga bino tetwetaaga sayininga ate n'okuba nti njagalayo kasimo tetegeeza nti nosagala NRM gwandaya mbagabeko nti contract yagibambwavu olina okubanga oli fit olabye tuzaina senga nali mnoonya bwavu nandigendeddewo mu people power nembeera musikirako naye kati ebyo gye najja ate sirina gulide akalulu kayise omanye yisaamu term of office abantu neokolanga okaaba abasajja babeera just osweyalinga MP awo kubalayiraawe kati palamenti yawummudde covid naye nga zisigala zikola ki zijja kati ate ba minisita betirivu ate si nti bapya mu minisitule bakyusiza muki nalabye neibawo nayo omutabukidde bali omunsi yakoze ekyate ankubamu nnyo amataala bali omunsi amalina okunteeka mu convoy simayingira awo esikyayagala mataala jamu okwoya amataala jamu amanyi okunzigulira nga bali bamugulira nenga nayingira mu convoy tugende naye nkooya amataala
naye sijja mutako nnyo musango sinnamutwalirayo eki proposal naye nga nzirina mu simu naye ategere nti neibawe tali bulungi tuli bulungi alukuva ku muntu atetenkanya Uganda omwaka ne gugwako n'omulala nga tolina contract y'awantu kafuna tuyina tuyiriba buki kati gattako bw'olina abakozi si byangu Faluku oba tebakola nga bakubuza kyekiriwo nze yeteekamu ssente amafuta agange kubanga kyenkola kikola ki TV zino ez'okumakya z'okuba nkinyumirwa naye omuntu ogambako nga nekatudifendize ekikulu mu byonna oba nayombi oba nakoze ki bakkiriza nti mbabeereddewo wano mu Kampala oba okakaza nti nga sikubeereddewo gye tugendewo mu wino tugendeko ewa Kiseka mundeeba wali tubabeereddewo mbabeereddewo era nga nkomuniketinga kitegeera nze njagala nnyo ofuna Opondo ne Tamale Mirundi ne Franka Gashumba mbaagala nnyo kuba tuli boogezi era weegomba muki mwogezi naye embeera gye balimu tensanyusa kale ndaba nga nange ekkubo lyekutte baagala kuteekamu ekyo ekikulu era bwetuli munnange ate batunoonya just osiiga ebizimbe tewali naye ngaekituvumisa mu gavumenti newa poliisi ziyalika bubi poliisi ziyalika buki kombaka we nabagamba mukombaka tukyatoteekamu abaana 10,000 ng'ate bali kusuwa nti beenaalemu ekiresewo n'obuzibu abantu ekyaweenaalemu butalabawo njawulo okubeenaalemu nabo kati bandirayo buloga weenaalemu omuntu nagaana erina okuddamu enaalemu nti bayisimu balaba babawe netwegombesa ne bali abaleeri okukola ki okuba joini newe bakola projekiti ngwezifa simanya agowa naafa ne bakola endala kati n'omalamu n'abaliko okuzinoowulira nga simanyi emyoga simanyi gatekulira palishi simanyi palishi project ate bazibbye simanyi bakoze bati okitegeera ebyo byemyoga bya process okitegeera abaana abamu tebasomye wano ayagala just mmere yaki nze agaba emmere ya leero kubanga atabula omusenyu muwa alangi muwa kisikulo tuweereza okitegedde baani ababikola bwebaba tebabiwamu aba NRM bannamu baani ababirimu nooza baganda baabwe naye kansuubire ku buno madamu nankabirwa nno yankubira kaki yankubira kasimu nga ne wano okulonda kuwedde isimaje baleko ndi kibuga naye nzijewa oyabeera oke oyali oke naye gwe n'otakuba na simu ate abamuno ne tubaweereza meseji nongamba nange bwe bali kuyitamu n'atakuddiramu naddala eba NRM era NRM bankakawala nnyo nti obusonga obutonotono ndoza tebabulabamu muno obusonga bwaffe nakulaba ogamba nti covid ono mama wugwa nti talina gwamanyi mukwano gwange wali sipido emunyonyi abadde n'emmotoka 2 mweki latest nyodoze buli mwaka aleeta model eriko speedo yafudde lumi mama ugwa alina kyamanyi sia ozanye bamemba ba parliament eri abadde ne covid parliament ne bagiggala okitegeera tondawulayo nga gafudde kakubikira agisemakula general party yafudde bakibishop awo banyabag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 
Ne bakitabani be Usman kitalo nnyo naye Aisha kitalo nnyo. Boli yagambye Ismail ayogera ne Papa ayogera nnyo. Kyasi papa ayogera nnyo. Ebyokulya tebiriiko kwogera baba banaakulya oba banaakulya. Nkola vidiyo nnyingi Faruku nga siraba bantu bebagamba Isima okitegeera naye ka vidiyo aka nga bonna bagayisima wayogedde wenjogera obulungi bampadde ki gwoleetera omuntu okunoonya alternative amazzi wogaggalira wano nga gayita ewala akibaliko nkuwaanye nawe nokkiriza nkuwaanye lwaki nninda ate okwogerera kitegere Faruku why do you wait for me
nkwogerera ebiki ebisongovu kubanga ntuuka nenneekyawa tetwawagira bino ti nondaba emmotoka zo nga ziyitawo sikusabye ebbiri ate kati okumanya besawa batuweere ddala kuba kati era neggwanga liri mu kwagala ki tikiza tetulina bukyambo tulina waliwo atalize sente kati kibi okuddukira mu patmuli mu gurupu yemu eyo ebanja tuli mu gurupu yemu era ebitunyiga naye bimukola ki bimunyiga era n'abantu basobola okutegeera omuntu ali obulungi alimba tali bulungi anti katukitegeera ekitegeeza nti nga woomanyi buli muntu amanye ebyo ebintu asinga obikola waliwo kati yamukokiyinza okukola musajja wange oweerere kidde yasetinga alina oba yemugaye kubanga baminisita abaagala nnyo yabamponinga dda balamu ononsonyiwa munnange ononsonyiwa naye enjala etabuse webale nnyo balamu yampeeza messages gye omulimu guno pasita gwe yaweereza message kyekiki ekituufu naye balamu guno omulimu gulimu nnyo okusitula okuteekamu gwetaagamu ku bintu awo balamu gwe nnyambye ng'omuntu naye wali nakabidde pate yange okitegeera nakabidde pate yange ne baminisita baayo batulowoozeeko okitegeera muganda wange kato ffe tuli bubi kaŋŋambe bwentyo yo baali bulungi ayinza otuwaayoko naye ffe tuli buki bubi twamala dda kampeyini zaggwa okitegeera ne kati omusajja newabanga ayagala kuwa mulimu gw'amaanyi alina byatunulako ku kampani njagala kukola kabaana kaliko kombaka okitegeera motoka yange eryawo eriko ki kombaka kinyongere n'emirimu naye bwojja okusaba omulimu nojja nga just ebidomola biryawo simanyi langi otabuza miti omukaga nga kayanja agaawo najja kunnyonoolera pulojekiti kuba yamanyira ziroko naye nga ate abaana tuli gudu ate ngaebikola tewali ndowooza nawe olaba tutabuza olusimiti tutabuza ki kitegeera omanyi kati mwe mwagala nnyo sojja nemukyusa ebigambo byatumwine zenjagala nnyo tumwine tumwine mwe mwamulabye ngaayomba akolima tumegayiza kukolima omwebatayiza kukolima Museveni alina kyebayita icommand banne era tumwine ataddeyo akafaananyi akabirimu omusango abo ne watakuwa bwa minisita musigala ku talking ki terms however bwe nalabiddemu nti we yagambye nti let Museveni satisfy his political ego nti asiima abantu for regionism awo ye tumukunde wamulumye mukuba yali mu security tumwine omanyi omuntu yenna bw'oba toyina kyobola bagamba toyinza kuba jeno nga toyina misale okitegeera kati tumwine atalina liiso alina enkovu ye nesala ayina muno ebiwundu ne bakatumba kati obagamba nti gavumenti eneeveeko oba etaganyulukukemu balabanga tomanyi kyokola ki kyoyogerako kubanga katumba kati nojjawo gavumenti aba alowooza omuwaddeyo mu balabe oba abalabe bazze muki gavumenti kati balina mutulugunya kati tumwine naye 86 oyinza ogirabanga yeewala naye bwoba yeggwa atalina liiso olaba nga its just yesterday okitegeera saawa wabadde konsani yendowooza nga laba pulezidenti azanyira ku security ekirino okumala gawaawaye naye ngaate toyinza ku undermininga intelligence ya chief of staff of command so that's why naye nga zemu nabulictifyinga yatandise bulungi nti oli tica wange menta wange lolomodo wange kitegeera yagala afuge naye wemanyiwa ogamba nti Museveni awummule mirembe abantu bwe balowooza ogambye aveeko enkya awummule mirembe mu myaka 15 ate ezo kintumire kyanategeeza utidde kati mwe abasanyuka erwaze yatumwine yatwegasekaka Museveni awummule tumwine yagamba Museveni awummule Museveni ye constant Museveni ye constant mwagamba Museveni atya kiseka awummula
Museveni tayinza bbaawo nga talina kayuula wummula. Museveni tayinza ba mu gavumenti etali mayanja nkanji ono otusonyiwa. Etalimu mbabazi wummula. Etalimu kuteesa, yaba ne kuteesa tuviire. Simanyi tayinza kuba nga talina tumwine dda wabbali. Oliye constant. Oliye constant wenaale. Kadaga wamaanyi nnyo Museveni amutya genda ositule ensawo za Nabbaali. Museveni ayagala kweyita ki? Mubadde mwagala transition up down. Yakoze down ate yennungi. Tandika transition eri. Ng'otema. Kati kulasita eno nga yeetuuseeko. Land forces Muhoozi ekitegeera Mbaddi. Teka wali Mbaddi. Naye yeetemyeko amatabi. Watya? Abasajja batumine bamugamba otema amatabi naye. Omusajja aleese bodyguard we. Sigalawo. Bodyguard General Mbaddi omanyi? Mumanyi. Yasinga okuba bodyguard wani. Ojjukira bambi Mbaddi. Kati okwo kwayita okunyweza security General Mbaddi wa time. Alistrict era omuntu okuba bodyguard jjukira oba alaati okuyimirira bwa pulezidenti okumanya oba soba era Mbaddi ali soba ali alaati. Ate abaddemu mu system ng'ali ize bwati. Nkutidde amakyusa teekawo Mbaddi. Akakodyo okokoleta Mbaddi. Land forces Muhoozi Kainerugaba. Abalaka kyabo. Museveni. Ate olwo transition ejja evuddeyo wansi mpola tujjamu abamawagali. Abaagala olemesa project yaffe tubalaba. Buli yegeziwaza nti lwajja naye Nadduli muyinza oteekawo ebyemyaka simanyi Kainerugaba akulira eno. Simanyi Jeno Kasirye Gwanga agambe yalaba Muhoozi ng'asoma Kampala pen. Sonyiwa. Simanyi Kadaga yenze yayamba Museveni senga ali Lwakitula. Uwummula Museveni muleke. Kati Jeno Muhoozi twamulita yalinga najja n'abeerako special assistant kati Land Forces Jeno. Olwotujja. Mujja? Tuli kumwa abakayana. Simanyi Museveni kwedda ku Museveni eno tujja. We are building capacity. Todwong. Muto ate kuno twakolaganye n'abalugwala. Twabategedde. Era mu notes eyo mwakuteera nnyo. Kikyambala amanyi mwagala kola. Notes yalwanye ebbanga ng'endikira ekitinze Museveni. Bapulezidenti ba legacy. Ayagala giraga nti yono Museveni wammwe. Balwawo yona kimanyi olutalo olwo. Museveni yamanyi senga ndowooza ni Uganda entereera. Mwabaawa ne wagiseka mulimba temulina nalo bali babadde ne kampu myaka 2. Ekibalo kino kiddawa muganda wange. Sekretary General Todongo, Speaker, DPP, Vice President. Kati gavumenti yaabwe oyagala okijjako bakuba ne bakunta tebali ku Museveni. Adirira Bank of Governor. Ebifo ebisinga obukulu mu Uganda biri musanvu. Biri mu North. Adirira Bank of Governor. Muganda Kasekende genda. Wa mu North. Jukira abantu mu North bali royo. Museveni avudde wala nabo. Kati kino ekisaanye kino Museveni abategeddemu aba Central. Temwesigika. Lokech Mumaje. General Assistant UPDF. General Mbaddi. Region yati kigenda maze. Tumine kye yagambye. General Mbaddi Kasese yadidde kazini. Newa aba deputy muteka kewe ategete lero tuzanye na bantu be Kasese. Kati dia Mbaddi collected soldiers abali royo tandiko bateka mu system. Yasosa mu Katumba Wamala as a junior minister kati senior. Katileta General David Muhoozi mu security. Again, internal affairs security ya kulinda police. Kakati otekeo kati otafire ku ministry. Walo kayindo otafire mumanyi. Kakati General David Muhoozi wa implementation. Ali musajja mukakamu muyingize.
tumwine ajaleeta olugezigezi. Tumwine kati abageze ku advisory council ya Museveni kyankwazi kyajjo balabira. Bameria. Makage. Ebyo bya makage kati mustructure yabajjemu. Kyekibagisaamu bajaleeta olugezigezi. Transition yakola transition nga Museveni. Kati Museveni ayagala nnyo Nyerere. Museveni ayagala nnyo ani? Kati ekintu kya Nyerere kyegombesa nnyo Museveni. Nti mu Tanzania oba onooyita olina kuyita mu CCM. Okitegedde? Kati Museveni agenda kukola transition ng'okufuga wadde Uganda olina yita mwena. Gyazimbye. Teyalwawo. Anamalako gineetaano gyasigaza gyetukwasiza ab'omunoosi. Gino gyetukwasiza ab'omunoosi. Central mukimanyi weena atamukutidde. Osenga Jeno Kayihura we baakubye Katumba Wamala ye yabaddewo. Senga yakasiba abantu 100. Senga ensi yonna yasasamala ku. Walako ngaesasamadde. Balokeki. Babikwata mpola. B'Abasomaliya bamanyi buno olusonga butirinawe. Gwe walokeki. Oyo. Ab'omu Central bawa magezi ki? Ab'omu Central kati ndabagamba balonda bubi. It was wrong. Gwe busungu obwo? Government wazimanyi. Batukubyeko ekibaati. Kasa Capital City tukyagirina. Mubeereewo. Mugitambuza ne mugitwala ewalala. Wa wasinga ebinyo. Enguudo mwefunda mweneka katugeke muli nga mwagajjo Central boka bayisemu zi container z'emiti gy'emisumaali babye ekibuga kyonna kibuga. Sima mutali tuleine gyenkuba etonye kibulu. Ebintu rehabilitation. Kati development muojitta mu politics yes. Ojitta ati kyegambi kyola naffe tuyomba batuwe. Kubeera region president yakulaze nti neekasense oyande yalidde minister. Nga tabawadde yazzemu n'asaba parliament ekifo kya minister. Ate nga minister talina kuba wa region wa ggwanga. Ne kati bwe kyatuuse olina kukayalirako kako. Okitegedde? Ne baba parliament obalaba batabawa ssente era nawe tobalaba. Totera okubalaba. So Central yo erina okwetereza. Bagikubako ekibaati. Government baleetedde ddala Abaganda abatane kyebagenda kukola Abaganda bamwevumire bamugobe kati Nabbosa. Nabbosa ono. Yavudde bwefundisa. Kati mugenda mwevumira myaka ebiri Museveni amukolerisha pagala Abaganda bakuvumye bakoye nakiwali tolabye kyebamukoze. Ate Museveni waatu ye wakola. Betty Kamemo nyine mumukuba. Nabbosa ne mumukuba. Senninde ne mumukuba. Kati wa Museveni watakuddiza kabineeti wamulwaye tala abatolenge. Kanina kiwala kiyingi ddawo jjo kadde. Central ekoze etya muganda wange. Ante ina okuddamu. Bagamba tugenda bonaabona. Tukyali kati ate tulina influence ki. Political power is the distance between you and the influence. Si before. Bantu bajja batalina ifo nga balina influence. Kakati ku Muganda toyina governor, toyina assistant governor. Toyina UPDF, toyina civil. Toyina speaker, ye tulina ki? Tulina prime minister. Ate prime minister wamwe. Nabbanja webukomero. Munyoro, Museveni bali abawaddayo waliyo. Mukwetu amanya abantu tobamanyi. Kati tulina kiffe wano. Muyinawo kiti. Muyinawo bungi. Nakugamba era simanyi. Kale tubikwasiza Mukama Katonda. Simanyi ono God senti. Simanyi gy'oli mwogera ne Katonda. Omuntu afuga ensi emyaka 3 yalemebba God senti. Gwayagala ogitwalamu olunaku ate obeere God senti. Central man, tulina okwetereza. Waliwo ekikyamu. Tuli nnyo mu pokopoko. Central waliwo ekikyamu. Ekyo kola aboogezi bonna Baganda buli tumanyi tusobola gwakwogera. Abali Abakiga. Ziri tribe zeetereza. Zitumanyi mu kujeregereza, zeetereza. Ne zituleka tujerege. Tujeregereze. Batuleka tubeera. Tomulaba. Toyinza sana muntu wa tribe ndala ajoga sente. Menyera abajoga sente wale kampala mulimu abantu wa tribe ina. Baki.
gwe mulimu gw'omuganda afuna nusu kanaana n'akalyanga sudiimu bali zinnakyali wange wakusimba coaches babita Collins yasinga okyusa ssente tamanyi forex bureau yonna nenga muntu individu ayitawo nawo notamanya nti yeye yeye nenga nkugambye ssente. So Museveni mu master BCD yalaganya abantu bewaabwe tulaganga omuntu nti oba abantu bonna nti tulaganga omuntu essente kyoba Museveni agonera miliyoni 3 bampa 3 tolaba ku kizimbe nti kya Museveni simanya ngambo wezi naye nga toyina bukakaza yiyo eriko Museveni olaba ne ku ssente yagana okweteekako ng'akitegedde ebyasuula bali byebyo Malala Malala Museveni akuumira abantu back and forth addayo mu nteezi mulaalo back and forth addayo muzanya ng'omwavu naye tayinza kuteekamu nti ffe tuli bulungi kuba amanyi abantu bafuga bali bubi wadde privileged few kyobola abaana be tolina wobalaba takuganya kugenda ku famire era tolaka vidiyo yabo olwokuba nayise Natasha atidde naye nga saamuyise mububi sina kintu kyenamugamba ekyamububi naye oba Museveni yateekawo restrictions ku famire ye ozanya naye kati ate Natasha ba Patience balina zi church ne Museveni alina ekimanya nabo tubakoolinga kubanga tisi baana bwana era naye yagamba bawala be bakuze bakwati bamukkiriza naye Natasha bewandisanze nga mu kibuga nga bazibwa naye tobalabako kubanga famire bali oyinza oleeta obuzibu abo abanyankole bakiga ne batandika okujooga ssente wano tuddukawo naawe wano waliwo yali ajoze ssente tewali lowooza batulaba bati ne bagamba nabanno batulaba ne baseka balina n'obubaalabaala bwabwe gye babeera enajjeera ekyo ate bane bakola akabaala kabeera katini kati neyinga emmotoka ezipaakinga wali nga banywerawo nga 15 naye tebakoleza samaza naye omuganda muwe miliyoni 2 kati gwakayebuzira miliyoni 2 ayinza ozaala onayogera kayebuzira miliyoni yavuga amafuta galaneeko olwaggwamu nemmanyawo tegenda okukoma olutalo neutandika asitayamalamu amafuta galaneeke geyamuweera teyayongeramu wadde neki kati ate yagiremera emmotoka yagiremera agamba yagidusewo omugagga we ku palamera ne bagibowa kati bagamba laneeke wajja mumukuba ekibooko wallahi kai yasooka n'asetinga laneeke nti avume Levikson kaye kyokka nga kaye yaddiridde laneeke nga vaisi yamumyuka nga kaye kyayagala kaye yekoleko disisi manya laneeke yekoleko disiki service naneeke bamusetinga kati nga kaye ayagala afuuka gospel president mu magezi kyeyakola agamba laneeke bavume Levikson abamale bavume Kobulayi naye amanyi Kobulayi alina amaanyi Kobulayi akuteera neeke mukotera neeke atidde yajja ne miliyoni yeeraze talina ssente kaye amulimu bigambo tena ne miliyoni balageeko ate nemmotoka n'agiwamba ku palamera wagenda bamukuba emigo bateekewa palamera walimukuba migola era nalete va ku mmotoka oyo kaye muveeko mulekere emmotoka byonna byatwala bimulekere kati ye pulezidenti ate Kagundi yavuddeko yajjeeko yeka yekozeko distance alwaya ku TV president wa gospel naye nga wayimba oluyimba emyaka 10 ne lubeera ne views 2,000 yamuwambye mu byonna byonna kaye tuyinza okukanya tetukanya ku bintu bingi naye kitufikiri nti kaye yasoma era nange nakolaki kati awo twesanga mu intellect era bintu bingi ebyintellect kaye byakolaki naddala mu bayimbi awo abayambye mu kunnyonnyola abimanyi naye bino ebyala njagala tumalirize n'essente za covid balina tulivise because kati nze isima abantu bebulaya bampeereza essente z'amatiriro miliyoni 815 12 naye nga ninakola ebba mitwalo ana
kati nga tebampa nizera wambanira obukadde 10 nga nkola kwa mutawa nogalawo wa mutawa mbafuuse vanale emu emaali nange okoze eki osibiddeyo so balina kirivisinga ekyo nze nga Isima Ndaba batule butuzi mu database buli munnayuganda bamuwe batandike ne balowooza kale ne wali omuntu atalina ssimu waliwo ziteeka ku sente ku mobile taata n'atagamba maami zonna weeziri so kirungi nnyo nti bakozese sub-countage mode era n'ekya vocha nakyo nali nkyagadde ekya vocha nakyo nali nkoze ki wane mu student bagabanga vochers beeroke kagamba webabanga abantu bali transparent kubanga ojja balaba amaka agamu ng'omusajja alina abaana 12 omugatte omubalire nga yalina mobile omuwe ate aweereze side chick test some preference kati mbadde nsaba balivisinge kwano mu Kampala bonna ogamba emitwalo 5 n'abakola ku toyi baali bafunye 5 batono batuwe ogamba ba boda batuwe wabayo ne ba corporate companies ziyambeko tukuze nnyo MTN Airtel naye abantu banywedde bbiya zitandika okuddiza kubanga era abantu babafa onooguzaani bbiya Airtime onoomuguzaani bakola sente bbiri per minute aba airwaves MTN erina okuyamba gavumenti era nze wano Uganda wentiiridde Faruku mukwano gwange yabadde mu ICU bamuyita Mickey Mill okumala wiiki buli lunaku 2:8 buli lunaku oluziba waliwo lisiti gyebulabako nga bagimpeza yennajeera ng'oli bamuwadde 12 gavumenti erina otegeera health tebamuteeka mu privatization ensi zonna tobolaba za America zirwana n'ezikeya health care tebamuteeka mu private ki kuba abakozi ba sente yes kubanga privatization ekintu kya health gavumenti erina kyerekera nga yo in fact mu nsi ez'akabi ne bw'oba kati ku pandemic gye tulimu nga wazimba eddwaliro olina okukola corresponse engeri gavumenti private bonna batali bakolaganira kuki ku gavumenti nga gavumenti olina ogiyamba kati olina okuyamba ini kyova olaba nti privatization mubi sometimes abeera omubi kuba kati olaba wano factory eziri e Uganda kapekajjudde tiles okimanyi kati singa kapeeka ahereze facility olowooza otya nga yaggwanga kubanga privatization omuntu ateeka mu kyayagala owadde choice kati gavumenti wano mu Uganda tayiro zonna tulina amakolero okusinga amalwaliro kigambe kati privatization omuntu ateeka mu kyayagala apartments okitegeera kakati gavumenti yerina okuventuringa muki mu health sector ngayo kuba bano omuntu wazimba eddwaliro ye era ayimaginingira ku oli alina times okitegedde eddwaliro lye kuba naye era ataddewo eddwaliro ye kufuna akaseera naye mu health sector temulimu kuzannya tozanyiramu kati gavumenti kyerina okukola gavumenti erina okweddiza health system yonna egisobola erina capacity yes gavumenti yegisobola nga UPE eganye famwewe muzannyo bya UPE twogera ku health okwo kusoma era baanyina abayise mu UPE Faruku rate of ignorance yetaaga kutereeza ensi zonna tezizanyira mu bya bulwadde tebakuteekamu student oyinza ba private nti olina ku private clinic otya wewagwawo pandemic olina kukolagana n'amalwaliro manene Karolinska
okitegedde police gyeziveze Sweet Carolinska Kyuse bagagga bagula dda sirinda ne baziparking eka kutidde omwavu wenyokeza mesanja teweyokya wenyokeza essanja ebintu byokumutwe simanye ebikola ebyo byonna byabava bagagga balina sirinda nga tebalina na covid ne basayidi kiiki babagulira abo bemupi nga betegeka betegeka miliyoni sanizo zifa lwabwe miliyoni 15 yesirinda ate bayita n'abasawo eka tebagala kulaba nti balwadde Uganda bwetubwe amma omwavu tova kusanja dodo temukiyitiriza nnyo ate osanga oliga ataddemu ebikajjo simanye ebiki tokiyitiriza westiming kekimala tokiyitiriza abamu mudda mu sawuna kwekalirira toli mukyomo kitegeera beerayo nomale naaba mu ngalo sanitize lwe baagoba abantu mu paaka tewalaba Nakalema ng'agenze nti lwaki mubba abantu mu malwaliro ayingiddeyo ekesi emulago ogimanyi eyakamu ya busatu fino saavisi okimanyi onakubuledde bali kuyamba omulambo gwo sente ozimanyi nga otayingirawo nti mubba bannayuganda Nakalema nempaaka omusajja yaleeta takisi yange abantu ndaba basusse nyongeddemu obutwalo 8 yagamba babaddize n'obaddiza naye madamu Nakalema yambukakola b'ekkeesi y'omufuwe sente zegwa baziza ne wali mulago tebaswala bagende kutulaga service ekyajinga ogende ku Victoria Hospital ali ku mmeka olyokogambe madamu Nakalema amalwaliro nga togayingidde emuntu eno pandemic ate gasuusizza tayingirayo banne bali banene banne naye mu paaka yayanguwa ow'omutwalo ono ayongeramu omutwalo abasajja bayongeddemu 8 ku 10 nti babbe bannayuganda bannaye munanobaddiza letalisiiti etankuyambe tuyambe ku keesi z'amafu eyali eyakamu ya busatu tuyambe ku gaasi sirinda lifiringi ya miliyoni empute sirinda egula 7 tabimanyi abimanyi naye awo tayagendayo tatuukayeeyo tayingirayo abapaaka bakubuze nkukane mikimiru yasasudde 2 kitundu ewiiki ezi naye nga tomanyi na bulwadde buwona ddi zikubisemu tegezi yasasudde namugane mikimiru wavudde ku nnyonyi ayisimbasiba kubana abaddewe mikimiru yategedde kwagala nnyo miki kati ali mu kuzza mind ye up alika naye nga embeera mbi